Mukutu gwa Ugandan Lifestyle, nze Ssegawa Mulishidi. Akati kakati ebbula ly'emirimu erifumbekedde mu ggwanga, bantu bangi tebalina mirimu, ate bwe kidda ku bakyala kuba kati census yalaze nti bebasinga obungi bannange ate awo gifumba mutuko. Kati mu mbeera bw'etyo waliwo okunoonyereza okukoleddwa abaana b'e Makerere okuva ku Makerere University School of Public Health. Era nga bano baliwamu ne Ministry of Health kusana ekitongole kya PEPFA oba PEPFA. So bano balondedde abaana 749 mu mwaka wakati wa 2021 ne 2023. Era nga kiraga nti abaana bano eno beeyongedde okwenyigira mu muze ogw'Obwamalaaya. Bana wakati wa miaka 15 ne miaka 17 ogwo kati bagufudde mulimu. Kati mukunoonyeza kunene okulaga nti abantu bano ekisinza basindiikiriza ogenda mulimu guneno y'embeera. Yesanga ng'olusa alina abaana balina okusoma balina okulya kimu. Abalala abaana baneno babeera bato kati mu buto bwe ngati alina okulabirira bazadde be kossa atera ne bato be abalala. N'osanga omwana wa myaka 15 ate ng'alina bato be myaka 18 musanvu. Ye ng'ebyokusoma yabivaako ate ng'alina okunoonya akasente akasobola okubeeza abalala. So bano baba yingiza mize jineni, ijoba Amalaya, nebatandika okwetunda. Nenga naka sende kebetunda kabira katunu. Wano mu Uganda, abantu waba koleji emino, batandikira dedo kufedera kumkumi satu. Oide wa mkule mkumi satu. Ne wabera wo, abetunde mkumi tanu. Naka samvu, no mtu walo, okutuki ya daraka kade. Kati mumbera wetyo, oizo kwevuzo we mkumi satu chibachitia. We mkumi satu asobola okubera wo, tekuba ako rumu. Kitegeeza gogenda bugenzi wali eri ng'osasula batera okubeera ne zipaking okumpimpi awo. Kati ng'osasula za kiboksi 12. Zibe 12 za kiboksi ng'ekiboksi ekyo kikola mulimu ki? Oli neeko kyakwata n'ayalirirawo wansi ne kigwera awo kye kiboksi era eyo yebalogi. Era obeera waneeno ng'okola mikolojo nga ne wali eri waliwo omulala akola ejije, nga wali waliwo n'omulala akola ejije. Ate mu kufuluma kati kwezi 12 z'omuwaddeko kwatoola 10,000 sikaali owa paakingi. Mubitegeera. So ebintu ebyo abaana ne babeera nga beeyiyizaawo n'abanga awavuddewo n'enkumi ze nga 4. Kibokisi kye kimu wafuna omulala ate era gwakireetako. Sinakindi woba tewali kasitoma asobola okukyazika ku munne naye n'atwalako kasitoma. Kati eno side osobola okubeerayo emmotoka nene mmotoka kati wano we bakyalirira ng'eno teryalaba neno teryalaba awo wakati. Kati mu mbeera endala kibaawo kitya? Basobola okumanya nti banene abantu abazze okupakinga amatoka gaabwe. Munnange mubaamu oli najjo n'agamba n'ekisumuluzo kankireke obutakisuula n'ebirala. Kati atawo kiba special. Eyali badde akusasuza ekibokisi ekyebbiri agenda kuwa ekisumuluzo ogulewo emmotoka oyingire munda. Bw'oyingira munda jjukira ya sikaali wali eri ayina okugulira ezifuluma n'eziyingira. Kati mu mbeera bw'etyo nga muyingira munda nga mumenya mutto osasula enkomezo ssatu. Kati kitegeeza gw'oba inido oba munda mu mmotoka nga kiggweera omwo ono omukyala munnanga amaze okukola emikolo gyonna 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 ng'akulongoosa ng'afuluma ebweru. Kati gwe musajja watu yapaakinze emmotoka y'ogenda okujja ku makya ng'ebyagikoleddwa mu tebikola ki. So kya makulu nnyo ate era sitiri n'okutambula n'ekisumuluzo ky'okubeera seefu mu bintu ebimu. Kati mu mbeera bw'etyo bwe batya abantu bwe batandikira ddala ku 13,000 besikooti waliyo ab'12 n'abalala. Kati Obwamalaaya bweyongedde mu ggwanga ate tebuli ku sayidi y'abakyala bokka, n'abasajja ennaku zino beetunda. Abasajja beetunda omusanga ng'ali ku mirondo mwanyi biragalagala ali mu kunywa omubuuza biki by'okola oba biki by'oliko nti ono ye kapito. Baatandika okugula empale nga wano ku fulayi bateekayo obuntu oba buki nze nange simanyi. N'olaba fulayi y'omuntu ng'ezimbi noka yi ogenda otuuka okubeera naye ng'oli disappointed. Kati abakyala bo kapito waabwe ate bo si kwambala buntu bulaga mibiri gyabwe. Ye kwambala kantu akamusobozesa
okulaga omubiri nga bwe gwakula. Era singa waliyo emisipi abakyala banenu gye baali basobola okubeera nga bambala nga mineneko gisobola okukoma wano nga wakava mu kiwato, baali badde bagigula ne bambala nga misipi gyokka. Kuba abaana bambala obugoye nga bukomera ddala eno waggulu, ne bukoma waggulu eno. Tugaye kati ayambadde oba tayambadde, kwegamba nga n'owoobozze kulamuza kyakulya. Bano bakirako nga olaba soseji enkoko nti ogirabako wali ne waneno kibabeerako. Baana bato bali mbikolwa ebyokwetunda, ne ssente ze bafunayo ntono, obupiira nabo babukekkereza bukekkereza. Oli yagenze n'afunayo obupiira obw'obwereere, asubira lunaku bakasitoma 10 ku 15 buli kamwaka akekkereza wabula kayuzaamu. So si birungi, naye nga statistics zino eno we ziba ziraga bwe ziti mwongere okukuuma abaana bammwe, mwongere okubuulirira abaana bammwe baleme kukemebwa kugenda mu mize egifaananako bwe gityo. Nze sigaba mulishi.